Shiba Kalungi kw'ossa ne Spice Diana beeguddeko ko munnange. Shiba Kalungi amubonzeeko kaakati nno basisinkanye ekiri ku media muliro gwennyini. So wali Zaira Baby afunye munnange ate olulenzi eside wano ngenda kubeera nga mbikutuusaako bannange kikambwe nnyo. Bamute Jaminati nsinza ku Jaminati Yugi wabula kansooke nkutegeeze nti w'obeera nga tonnaba kulayikinga vidiyo ogimpere like kw'ossa ate n'okusubscribinga kasita obeera nga tonnaba. Ntandise munnange ate ne Shiba Kalungi kw'ossa ate ne Spice Diana. Ebiseera ebisinga nti nno weebeera nga business ebeera business. Tewabeerawo munnange ate nti nno kino nti ate ono tokolagala naye mbw ate ono simanyi biki kasita ebeera business. Ladies and gentlemen, thank you so much. Let's do some space. On a special note, we have our man here, Publix. He wants Shiba. Yeah? Now, a special picture for Publix and Shiba Kalungi. Yeah? Shiba Kalungi bw'atyo munnange ate bw'ayogeza abantu munnange ate obwama kw'ossa n'okulaga abo ababadde nga boogera nga bagamba nti nno Shiba tasobola munnange ate kwebongakoko ne Spice Diana. Kaakati nno biibino bannange subhanallah. Ndowooza mukitegedde mbu embalana mugirimu mwekka. Embalana mugirimu mwekka. Shiba talina budde buwalana muntu. She doesn't have that time. She's busy. Kitegeera. Shiba yatatereka busungu ku mutima. Kitegeera. Talina obwo budde buwalana muntu. When it's time for business, ebeera business. Okitegeera. Kati naaba na Uganda naye munnange Shiba olina omutima gwa gold nze kambagambe. Shiba alina omutima gwa gold kubanza togenda kunjogerako bintu mbu nkusange nkubuuze nedda mukwano sijja kukubuuza. Shiba ju nga kutemwerabanga 15 August at Pier 1 launch we have Shiba Kalungi aka Swag Mama. Babadde wali munnange ate ku event ya Castlelight. Jjukira nti nno baana bawala bano Spice Diana kw'ossa ate ne Shiba balanzi mu kampuni eno eya Castlelight era nga wali bibadde nga biri mu kutambula nga boogezaako munnange ate okulaba. So beeguddekoko Shiba Kalungi n'asooka n'amubongakoko munnange ate Spice Diana kw'ossa n'ako akatambi nga bali munnange ate mu kifo kimu mu vidiyo emu. Bye mbadde ndaba ebibadde munnange ate bitambula. Kaakati nno TikToker Zaira Baby omu by the way ku ba TikToker abaakabi wano munnange ate mu Uganda. Zaira Baby abadde yeeguddeko naye nga kyali ono gwe yeeguddekoko naye live ku mukutu ogwa TikTok ate naye munnange ate wa mutawaana nnyo kubanga naye alina munnange ate abagoberezi bangi era nga yeeyita munnange ate Swagger Boy Shoe abadde yeeguddekoko ne Zaira Baby. Where you from, Zaira? Uganda. Where you from? You live in Uganda right now? Yes, please. Yes, please. Hey, listen, I'm trying to get you a green card to come to America. You know what I'm saying? You to get me a green card. Yeah, I want to give you a green card. I'm not interested though. Damn, you want the green card? I try to hook you up. No, I'm good. No, you want to stay in Uganda for the rest of your life? No, I'm good. You good? You don't wanna come to the States? Thank you, Queen. Someday, but not you. I hate man. You got a boyfriend? You got that. I like that song. So you got me on that. You got me, bro. You got me on that. No, I don't. You don't got a boyfriend? No, I don't. You got it. Yeah, no, you outside, huh? No, I don't have. Outside, Jack. You I don't have a boy, Mama Jabba. Kenna, where you live? Damn, I ain't gonna lie. I didn't know you was outside.
I'm trying to, hey, look, you make me want to put my bun on for real. I'm trying to match your energy. I like your vibe. Thank you. Hold on, stay Like right here. yours as Hold on, well. hold on. I'm on the bus was a woman that way. Sorry. Bruh, what is that now? What is that on your head now? Hey, I was trying to match your vibes. Hey, you feel me? Nah, like, this ain't it. This ain't it. No. It looks good on you though. Yeah, I thought, like, you know what I'm saying? We can match each other vibes. Like, you know what I'm saying? Like, no. That ain't It looks good on you. Okay. I like it. Yo, so, like, so you don't got no boyfriend or nothing? I got no nigga. I don't have any boyfriend. You ain't trying to come to America? Now, I don't want you to take me to America. Could you just come to Uganda? Webityo munanga ate bwe bitambudde mu katambi ako ku live eyo. Swagga Boy Show kw'ossa ate ne Zaira Baby baadde beeguddeko ko munanga ate live naye nga bw'otegedde nti Swagga Boy Show abadde alaga nti nno ayagala kuganza munanga ate mwana muwala munanga ate Zaira Baby naye bw'atyo bw'abadde. Omwana agenze n'agamba wali naye kaakati live kati weewedde ki ekibadde eyo so nange ebyo mbikulekedde munanga ate mu comment section kakasa nti osubscribinga ebisigadde tujja kubeera nga tukuwa update